Abazadde mu somero lya Kisojjo Primary School erisangibwa Bukomansimbi bakiguddeko musasoloti avunaanyizibwa ku by'amasomero mu kigo ky'e Buyoga bwe yabawadde ekibonerezo ky'okusigala mu nkuba ng'abalanga obutakwata budde bwa kisamiro kya Misa. Father Richard Mugisha yasinzidde mu lukiiko lw'abazadde olwatudde ku somero lino olwatandise n'ekitambiro kya Misa ekyasaliddwako enkuba bwe yabadde ayigiriza. Wabula n'abalangira obutasiguka nga yesigama ku bukwakulizo obubiri okuli eky'okutuuka ekikeerezi obutalondola nsoma y'abaana ssaako n'okulumya abaana envunza. Bana enkuba etandise obwedda kye nsaba temuvaawo. Nze Misa singana gimaze dda ssaawa mmeka temuvaawo. Omupatri Richard Mugisha agamba nti abazadde boogeredde nnyo gavumenti amafukuule ne balema okusibirira abaana baabwe ekyemisana obutabasasulira buugi obutagula ngatto ng'abaana batambuza bigere okutuuka ku masomero ssaako n'obutabatundula nvunza kyokka oluvolu nga bakolokota gavumenti nga bwetafa ku baana. Bazadde bameka omwezi guno oguweddeko abazze okukebera abaana bwebye bakola ku ssomero ayinza okumbuulira bameka? Ssaawa y'olwaleero tuvuma gavumenti, tugifuma bannange ffe tulabye liri. Nebannanga kwatirako oyagala waaki? Wabula enkuba eno yatonnyedde essaawa ennamba yaviiriddeko abazadde okujemera omusaseredooti ne bateekako kakukola tondeka mabega nga boolekera kereziya okujeewogoma. Mu lukiiko luno omubaka omukyalo wa Bukomansimbi Susan Namaganda yalangidde abazadde okusulawo obuvunaanyizibwa bwabwe okuweerera abaana, okubagulira ebitabo, okubasibiriranga emmere ey'okulya ne badda mu kwesi w'amagengere okutuuka obudde okukya. Ono yalabudde abazadde naddala abaami abeesuliddeyo gwa Nnaggamba okuweerera abaana n'okubalabira n'alayira okubafa effeta mu bufunda gye banywera omwenge babonerezebwe. Embeera y'essomero lino yeraliikiriza si bayizi bokka n'abasomesa abasinga okulibeeramu wabula n'abazadde. Omubaka Namaganda yawadde abayizi b'ekibiina eky'omusanvu mu ssomero lino emikebe gya seeti egy'okweyambisibwa mu bigezo byabwe nga bakutwala enteekateeka eno masomero ga pulayimale gonna mu disitulikiti eno. Essomero lino lye limu ku ago ga Nansangwa mu Bukomansimbi era nga n'omubaka Namaganda mwe yasomera lyazimbibwa nga lyatandika mu mwaka gwa 1941. Benadiga ne Maria Nacheyune e Bukomansimbi.